sambala adobonkanya omutindo. Tulubirira omutindo ng'abaatukulembera bwe baakola. Mutunulire embuga z'amasaza. Embuga z'amasaza n'amagombolola ebisinga byazimbibwa ku mulembe gwa Ssekabaka Daudi Chwa. Ebisinga era bwe zifaanana ennyumba ezo. Era ab'amasaza mwenna temumpita kujja kugulawo ennyumba ze muddaabiriza okujjako nga ziri ku mutindo ogusaanidde. Toyinza kumpita kugulawo ennyumba ya ssaza ng'olujja lwa nfuufu. Otya mu mulembe guno omutebi olujja lwa nfuufu. Omuweereza, omukungu, omwami, buli omu ffenna twewale okukola neemalidde. Abantu betukulembera bwe banaalaba nga tusoosowaza omutindo nabo bajja kukola eby'omutindo. Ensonga ezo 6 zijja kutusobozesa okukola eby'omutindo. Waliwo gwenda byawandiise n'anyiga ekyenyendo za tabiwulidde bulungi kambidde mu bikulu mulabi. Okweteekateeka okussa mu nkola kale oba tugambe n'okutandika tolagaalaganya ekyo obanga olusirika lujja kubeerawo nga lumu apuli jangu nga lumu apuli olwo nalwo luve mu ddiiro. Okulondoola emirimu ne bw'onooba ggwe mukulu bano abalala bakuli wansi bakuwe alipoota olondoole. Okwekenneenya emirimu egyo nga bwe gitambula, okunyweza ebitambula obulungi ate n'okutereeza ebyo ebitatambudde bulungi. Kikulu nnyo, kikuwonya okufuuka byekwaso gwe omukulembeze w'Obwakabaka, kubanga totereezezza buli kaseera omanyi. Abyo situbyagala. Bwe tunaakola ebyo basebo ne bannyabo, emirimu gijja kwongera okunyirira, gibale ebibala, Buganda eyongera okukula. Simanyi oba mukimanyi naye abantu tebagoberera bakulembeze abakola emirimu mu ngeri eno eya kibogwe. Tebabagoberera. Bweppo nga byakungulu wano bakulaba ng'oli wa kibogwe, bw'obayita bajja kujja naye tebassaayo na birowoozo. Bwe twali mu Tofaali wagira mwalirimu mwenna abali wano, abantu baatuwagira ndowooza nga balaba bye tukola si bya kibogwe. Ensimbi ezaavanga mu Tofaali bye zikola. Soogedde ku Masengere myaka 40 nga egaŋŋalamyawo, omuntu ayinza obutakuwa Tofaali. Bwe tusikiriza bannamikago bangi batweyunye kubanga balaba nti tuli awo tetukola bintu bya sambala. Batweyunye. Bwe twatandika oluwalo Obuganda buluwagidde mulimu mugukola. Bwe twakoola abantu okudduka emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka okuva 2014 beeyongera bungi. Kabaka abantu bamwagala. Fenna tumwagala. Naye bwe tukola ebya kibogwe abantu tebajja tugoberera. Nze nkibabuulidde. Era bwe tutandika ebintu sambala abantu bajja biziimuula. Kabaka wadde bamwagala. Era nga bwe njogedde emu ku nsonga ezivaako obuwagizi buno lwakuba tetulabibwa nga bannamba lujega. Bannamba lujega tebatulaba nga abanafu owekitiibwa Kawuki abayita atya munafu ani Lugoojamye. Tebatulaba nga abanafu ba Lugoojamye. Teri muntu ayagala bantu banafu. Omanye ensi
ekambuwalira nnyo omunafu bwe kiri. Mwe mwenna abeegasse ku buweereza ate nga mbatunuulira muli bantu b'amaanyi, mwajja nga mulaba obwakabaka tebukola bintu bya kibogwe. Nyina neneewuunya lwaki mwenna muweereza kabaka. Oluusi mbeerawo neneebuuza nti lwaki bano abasajja n'abakazi bano baweereza kabaka? Bantu b'amaanyi, bantu bazito. Baatuwadde abateesi okusitula embeera z'abantu ba Buganda mu byenkulaakulana n'ebyenfuna. Ogwo omulamwa tugutambudde ebitundu 67 n'obutundu 8 ku 100. Obwetengereze mu byenfuna mu Buganda omulamwa ogwo tugutambudde ebitundu 88 n'obutundu 9 ku buli 100. Ebibala ebyo biraga nti tetuziŋŋamye, era kitegeeza nti tunyweze bye tukoze obulungi ate tutereeze ebitulemeseza okutuuka ku 100. Naye tuleme kwezazzaamu. Omuntu eyeezazzaamu y'oyo amatira amangu. Okwezazzaamu ntera okugamba bano abasuubuzi ab'amaanyi, Oweekitiibwa Mutaasa Kafeero, bano omukungu Freeman n'abalala, saagala babayite bagagga, sikyagalira ddala. Era omukungu Kawoya aliwa gwe wa rediyo n'omukungu Sembajjwe, saagala